Jiba demiranga na kwa zira na mukuziko omuwala Florence Babirye w'emyaka 3 mwogumo eyafiira Musisi eyayita Butuluuki omwezi oguwedde. Omulambo gwa Babirye gwakomezebwa ku Lwokutaano nga bwe twakulaga mawulire ga FM. Okuziika kubadde ku kyalo Kibangi mu ggombolola y'e Ndagwe mu disitulikiti y'e Lwengo. Abantu ab'enjawulo batendereza omugenzi omubadde n'omukulu w'essomero lya St. Mary's Sanje SS omugenzi gye yasomera Kiyimba Frank ng'ayogedde ku mugenzi nga bw'abadde omuntu mulamu. Yali perfect ku ssomero naye ng'abayizi baali bangi abadde mulungi. Tukubira gavumenti yaffe n'omulala ebeerenga etuyamba okutondawo emirimu mu ggwanga lyaffe. Kubanga ekiwangangusa abaana nga bano okugenda emitala w'amayanja kuba kunoonya mirimu. Bo baganda b'omugenzi nga bakulembeddwa munnabakka Noelini bategeezezza babaka okuli owa Bukoto Midwest Isaac Ssejjo Bamayinja ne SS Namujo abakoze obutaweera ne bakomyawo omuganda waabwe. Omwami Honorable Isaac Ssejjo wamu ne ttiimu ye omulimu gwakoze okulanga Babirye adda awaka. Era bano bakakasizza nti omulambo gwabaweereddwa gwe gwabwe. Bannanga omuntu twamulabye omuntu y'oyo. Neebaze nnyo abaamawulire omulimu gwe bakoledde. Kyalo ono ye Florence Mubende wa Bukedde TV ne Bukedde olupapula ne Bukedde Radio. Kati akatali kunfufukula n'ekiro twabadde omuga ge tulinda. Ate mama Nalongo Nayiga Jane ye yeebazizza omubaka Ssejjoba eyabataasa ku bafere abaali bagenda okubafera ensimbi obukadde 10 nga babasuubizza okuzza omulambo gwa muwala we. Tugamba muleete obukadde 10 olunaku 3 omwana wamwabeereko. Najja wano n'atugamba tuwa bamuntu abalimbalimba n'abajjako yadde 10 era titwataddemu yadde siringi. Ate taata Ssaalongo Leonard Ndugga yennyamidde olw'eddibo omugenzi lyabaleseemu kubanga yabadde abalabirira nga mu kiseera kino tebamanyi kye bagenda kuzzaako. Babirye yateekawo ekibiina kya famire ffe oba yakijja ludda wasimanyi nga buli lwa 9 Januari tukuŋŋanya olwo buli muntu ayogere kimuluma. Kale nno ddibu ddene omwana ono tazzikawo. Wano mbaka Ssejjo Bamayanja ategeezezza nti omugenzi abadde wa mukisa kuba nti omulambo gwe ogwazuulibwa mangu. Abantu baafa abasukka 200 baziika nga Busisi nga tebamanyiwa ne bwe bakoze ki. Naye Babirye yaziikibwa ku ntaana ye n'emanyibwa ng'eri 5 ndowooza mu 37 era nga akapande kwe kali nti eno entaana y'ani. Ssejjo baweze nga bwagenda okulondoola ensimbi omugenzi z'abadde akolera zisobole okuweebwa famire. Okuba zirina we zikola ki? Weziri kubanga takoleddeyo mwezi gumu Babirye abadde asusizza mu mwaka kitegeeza nti ssente ze zirina we zikola ki? Mu ngeri y'emu Speaker Antamo yakubagizza famire eno n'ensimbi obukadde 5. Nagenda ne mugamba nti abazadde benkiikirira tebalina yadde 10 mu nsawo ye yakwatamu 5 million n'azimpa. Ye mmese eyimbiddwa bwana mukulu w'ekigo kye Betteremo Reverend Father Mawanda Emmanuel ng'ono agumizza omulongo asigaddewo ne famire era oluvannyuma mikwano gy'omugenzi baganzisa ebimuli ku ssanduuku ya munnaabwe n'oluvannyuma n'atwalibwa mu nnyumba ye ey'oluberera. Florence Tumpende yakusakidde eggulire lino.